Ochalaba emikolo n'embaga ku Bukedde TV 1. Nabali eno bakakane tukakane mpola okujjako mwanyina nze weddako wasibye goye sebyuma era olinda ngambe munnange mumpeere ntambula akwate mpola ekkubo kubanga kakati kyabika galubindi yazifunye ala bulungi nnyo agende atulage oyo asuze omwoyo gwe ku mpagi ng'omutwalo Jibaita love ngasenga alonze yolenzi lwe era ndozo olaba kibaita eswaga ekidala ky'omugolo musajja kiraze nti ddala BTFTF okwaniriza Brenda n'essanyu eringi era mukwano Brenda toswaza Steven olw'essanyu lye bakulaze I'm
Mulome mutusubaka. But most of all, you are his best friend. Alibanyina zimuwe hago mumbeja. Tato mulungi, semu tata. Onono mwenyina ziwa, wafe tumuita simolo, ye kubia mulu wa mukolo. Mukolo kubade gumuwa. Kasera katuse aka Brenda okugenda kewa sweetheart we iya temye dance na mwahag na mkuba kama nga mweba zo utamswaza na tukiliza itusubizo che. Nga walukuku abo nabonga bagenda maso necho mbadde njagala tu tukoleji tu tubeka ate ekirala kitanga bagende awo kamale kutegeeza moto wange iye moto wange mumbejo mukwata bulungi bakyejo tuuza mutuuze otuuza mutuuze nebitambula sebo jangu namba ko siruganda jangu kakati tutuuse kutata wano wetuli twagala tata naye abeeko n'obugambo bwatuwa eryo omwana Brenda atubulira n'omukolo ye gumutambulidde gutya kakati tata kyemmanya bali kubukedde bali mukwebuza tata nga muto nnyo kyenjagala okugamba nti ndi mukugezaako kuwishinga mai muwala wange obulamu obulungi okufumbira obulungi katonda bwayamba nokufumbirwa kubeewo kuba omukolo gwakoze mulungi atatuwesikiza ekitiibwa n'atagenda kawunduka kubedibisa kiriza okuzaala omwana Brenda gwakuleetedde muzaala musiimye musiimye mwagadde musiimye n'omusiimye kaka temuli ebintu nemwefuula tebajja kuliba tumwagadde kuba muntu mukakamu ate muntu mulamu